twage na mukoti nga tumaze oku okusinkana ku bakyala abakola mu namakolero ez'enjawulo nga gano ga amakolero okugamba bakola nga palm oil ono oil abeera mu gundi mu supermarket zaffe sukaali ng'oyo amajaani ebimuli bano abakola stiiru netusinkana nti nno abantu abo bakolera mu mbeera enyigirizibwa ennyo ng'embeera eno bakozesebwa mu ngeri nti bafuna essente entono nnyo osanga omuntu nga afuna emitwalo etaano omwezi naye ng'ate emitwalo etaano egyo nga akozesa akuwaayo emitwalo ebiri kitundu omwezi nga guweddeko ebiri n'agikuwa oluvannyuma nga naye ng'ate n'abakozi abamu baali batunyonyola embeera gye bakoleramu nti nno bw'aba mu masamba ng'ago n'asangayo ebibe bw'aba mu masamba ng'ago n'asangayo emirambo bakeera ku makya nnyo ssaawa 11 ne batambula kilomita 2 okutuuka eri gye bakola tebabawa glaavu abamu bakola tebalina glaavu abamu bakola tebalina masiki ate nga bakozesa nga ebijimusa ebimu bye bakozesa bifumiitiriza kugamba bwobiinhelinga kyekyo kyennyini era waliwo n'omukyala gwe twasanga nga yatugamba mbu ye baali bakamuwummuza naye nga bamuwummuza kubanga yali alwadde munda mu lubuto era yali agamba kitundu ki mu Kampala buvanjuba mu bugwanjuba elugazi ejjinja eyo then waliwo ekitongole ekimu kati nga Food Rights Alliance baali bakolako egundi e Fort Port eyo ewali amajaani kati bwe tusinkana embeera eno netutunuli ate nga emabegako awo waliwo abakyala baali bakola mu bimuli simanyi oba eyo story kweri mweri mu mawulire abakyala 80 babayingiza mu greenhouse nga greenhouse eyo baali bakagifuuyiramu ne bakosebwa bubi nnyo babayingiza babayingiza bano babakozesa babagamba bayingire bayingire babagamba bayingire mu greenhouse eno eyebimuli babagamba basingire babagamba bayingire mu greenhouse eyo ng'ate greenhouse eyo baali bakafuuyira ebimuli ebyo kati babagamba bayingiremu basalire ebimuli kati mu kuyingira okwo ne bakosebwa bubi nnyo era ne tukubira gavumenti omulanga nzijukira ebiseera ebyo minisita owa trade naanyiga nnyo n'agamba mbuffe nga ebitongole by'abannakyewa twagala kwonoona bwonoonyi amannya g'abainvesita bano na kwegamba gavumenti teyakola ki teyajja kuyamba infact ebiseera ebyo biseera ebyo tuli mu 2020 oyinza okuba oyogera ku 2018 ok emyaka ng'ebiri emabega kati netu infact twasinkana abafida basinkana ne ministry of gender labor and social development ministry of gender negamba nti egenda kunoonyereza egenda nnoonyereza ekintu nekifiira awo bano abakyala tebaali compensated fida yeyabayambako nebajjanjaba nebalyoka bavaayo mu malwaliro naye kwegamba epicture eyo nayonna awamu n'emirimu gye tukola kubanga mu 2017 era twasinkanako ne gavumenti bali batunuulira mu bundi mu investment code mabajamendinga ne tugamba investment code eno okusinziira ku ngeri abantu gye bayisibwamu singa bongeramu akantu akakakata bano bamusiga nsimbi okuprotecting human rights nga human rights ezo tuteekamu bino ebintu byonna labor rights tulabe n'abantu bebagobye ku mataka nga bagenda teekako ki
na ye oluvanyuma lwa byonna investment code efuluma parliament egiyisiza tebabitaddeemu.